Abaana bafuna ango ziri embi. Ladies and gentlemen, wetutuukidde mu nansana wano nga mbeera tennategeerekeka bulungi kubanga Rob abadde agezaako okwogera n'abantu bano bwe baagezezaako okusengula ku ttaka kyokka ate poliisi eringa eyagala okumulemesa okwogera n'abantu ba wano. Kiza kubako kyayogera n'abatuuza abo basooka bawambe emizindalo kwatalina okwogerera n'oluvannyuma ne bamugamba tajja kukkirizibwa kubawo olukuŋŋaana naye nga namungi w'omuntu abadde ajjumbidde azze okuwuliriza ekigambo kya lead of opposition bwe batyo ate ne poliisi etaddewo embeera yatandisa okukuba abantu yatandisa okukuba ttiyaggaasi olulaba ku magye batuuka misinde weebuuza nti kati munnayuganda onootaasa ddi ebintu byo yoro senyonyazze azze kubagumya kyokka ate mwe mwennyini muddose mumulese olw'obutiya gaasi bwe bagumye kati munnayuganda agenda kulwanirira ddi ebintu bye olaba tosobola kulwanirira amakaago onoosobola okulwanirira eggwanga lyo nina embeera eri enansana katugiraabe butereevu. This is the current situation. Bitabuse. Bitabuse, ladies and gentlemen. Baba lemeseza, forcefully. Forcefully. Sorry.
Embera bweti bweri ndi mu million nga ndiye duka ndi mu million ziwera maganda bafe Sharinga and Embera, Faker to Jukwasa. Memo sharing it. Oh, at Yagaska to his embar. I'm going to go to the hospital.
Narabye mu bejja usajja tsiwa ngo bono. Wa Uganda. Usajja tsiwa. Singa bana bana. Kali side. Kino tebali yo. Omukaga akozaje. Ayise mu. Ayira.